obulamu bwe babala ku aha bwafa n'agenda mugeno obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa naawe kati ffe kyetukola kyeki kwegakibanga okubeera omusawo omulagajjalira omulwadde okay. Omulaba nti bamuleese mu ddwaliro kiregeeza bwewabaawo okutegeerekeka nebitegeerekeka nti nogwakikola kikuba katonda kyo kitegeereka bwekabwe kasitoomula omuba n'ekyokugamba omuntu n'otakimugamba n'otakimugamba utereevu omuntu oyo obulamu bwe naye ate bwomugamba ye n'atakyuka kuva mu bubi bwe bayibuli egamba nti naye gwe ojja kuba olokoddeemmeeme eyo so wiiki ewedde twali twogera ku nsonga anti gwe wamujanjabye wamuwadde eddagala n'alikola aganyudimye kati bwafa bulagajavu bwe so kati wiiki ewedde twatutunulira ebintu banaffe bye bakola nga tebiri mu bwino ekimu ku bintu byetwatunulira twatunulira oku circumcision era tugenda kujogera katono nyo then twogere ne kuvunama because ebintu bino lwaki tubyogerako nti batuuka because mbali ya phrasing kigambo nga bwati twakiganda waza kati bo babifuula bisiraamu byote byasiramuka but they made them to be part of them baliyingiza mu busiraamu naye nga mu biwandiiko tebabitaddeemu kyeyimadde nnoonya baabiyingiza mu busiraamu ebintu bino fe abamu tukkiriza like circumcision because anyone can circumcise but not Islamizing it's not a part of Islam kubanga waliyo abantu bangi ababikola for example waliyo abantu nga basiraamu okay nga they are circumcised in Islam but let alone ne bava mu busiraamu ate okusinziira ku nsomesa y'obusiraamu yes ku bitabo bw'okumula toba musiraamu sure yes kino take it from me okusinziira ate ku biwandiiko ebiri mu busiraamu esebo bw'okumula ate oba ofudde muki mu busiraamu lwaki hadisi egamba nti abantu bateekwa kulabika mu maaso ga Allah nga si baki nga si batayirire ne aya endala egamba ya 33 tugenda gisoma nyina ka vidiyo ka shekhe mumanyi nina kateeka ko ntukawulire ku nsonga ezimu twogerako kyekikuuma abakyalo obutabeera nyinabwagati kiri musunna omukyalo okubeera nga akulirakaddemusunna omukyalo okubeera nga akulira lunaku omulimu okawulidde kikawuli kiri musunna omukyalo okubeera nga akulira lunaku omulimu obusiraamu era kyekikuuma abakyalo obutabeera nyinabwagati ebisinga sijja bigenda mu nnyo naye kyetufunyeemu mu bigambo byomubyo omanyi ombaka yagamba muhammadi yagamba ti alimulamau warithatal ambiya abamanyi bebasika babanna babannabbi kati omumanyi agamba kiri mu sunna omukazi okubeera ng'akola ki ng'akomolebwa kati awo we tugenda okusooka okutambulira twebuuzeemu ekibuuzo bwe kiba nga kiri mu sunna omukyalo okuba ng'akomolebwa kino because kyebayita sunna kyeki ekiyitibwa sunna tulina ebintu biri musumba wao kyebayita hadith ne sunna z'omubaka hadith byebigambo by'omubaka ebyayogera emboozi oluusi zeyayogeranga ne bakyala be oluusi zeyayogeranga ebiseera ebisinga kati then sunna bye byandibadde nga ebikolwa omubaka eneeyisa y'omubaka the sunna sunna era ebintu empaka z'olaba ezisinga esebo mu busiraamu n'okwawukana kwolaba kuva ku sunna ezo sunna sunna ne hadisi nehadisi kwebisinga okubawukanya ennyo kati sheekhe agamba nti kiri mu sunna omukyalo okubeera ng'akomolebwa mu busiraamu era amawanga mangi ag'obusiraamu kyentegeeza tewali mayi tewali eggwanga lya busiraamu nikyotegeeza nga abasiraamu be bangi majority muzirimu kati zifu omanyi nakyo ekyo nakyo kinene nnyo bwe tukigaziyaako obusiraamu bwe buwamba ekitundu ne bumaamira ettaka eryo n'abantu abali omwe ensi yo bagifuula oba ekitundu ekyo kya busiraamu naye ngaekituufu teriba
kyabusiramu wabula bakyusa kiki kikyuse kikyuse kati ekyo nakyo tukirongoseemu kakati kuba baate baki twaliyo katonda akibawadde nti kati lino ttaka lya busiramu twaliyo ttaka katonda lyatonda nti lino lya buki lya busiramu abantu baleme n'okulowooza nti Saudi Arabia nsi nsiramu yes katonda yagikwata n'agiteekawo nti abali omwe balina kubeera baki basiramu wabula abo bayita abawarabu ekyo kitegeerekeka naye obusiramu ekyo tekyava wa katonda yakola eggulu naki ensi byebimu ku bintu ebitandikibwawo abantu kakati n'okukomola bwekityo bwe kujja yes already natandise dda obusiraamu nga bwe butandika n'okukomola obusiraamu butandikwa nga buwangwa obuwangwa yes kati n'emikolo gy'okukomola nagyo giitandika nga buwangwa era amawanga mangi yo nga si masiraamu abasebbeyi wano bakomola abaki abakyala mentality eri yalowoozanga nti omukyala bw'omugongobaza kiringa bw'olaba omulaawe omulaawe okitegeera bulungi naye bya bayibuli birina spiritual interpretation aye ate ne physical interpretation kakati kye twagala okutegeeza kiringa bw'olaba omulaawe omuntu bwe bamulaawa oba ente bwe bagiraawa baba tebaagala ekule ki ezaale erinyira ente endala zizaale kakati n'omukyalo ono naye bamukomola olw'ensonga bamufuula ekisooka aliko obulemu bamufuula aliko obulemu nga sense ezi zonna katonda ze yamukolera tezikyakola ki tezikyakola okitegere bulungi bamufuula bamulemaza okulemaza kwe nti katonda yakola omukyalo ono nga mulamba n'amuteekako ebitundu bye byonna nga the senses omuntu alina 5 senses owulira kati ne ku mibiri gyaffe bayibuli egamba katonda yagikola nga buli kintu akikoledde omulimu gwakyo kati bwe bakwata kino ekitundu kye bateekako omuntu asobole okunyumirwa obufumbo ompulya bulungi anyumirwa obufumbo n'omwami we kati ne bagamba nti aa mukimugyeko mbusunna naye esunna naye kakati ffe okwegamba kitunoonya wano kiri ki nti ebintu bino babikola nga tebiri mu bwino mu kubeera nga tebiri mu bwino kazisito tugenda kuba ku nsonga eyo njagala tugende ku kirala akazisito tugenda kukateeka ku bamanyi b'obusiraamu bamanyi kwe bali ku rediyo embaka yayina abakazi abasoba mu mwenda abamanyikiddwa bwe tugamba abamanyikiddwa balala mwenda kwawaliwo hadithi egamba nti yatambulanga mubakazi 11 emisana n'ekiro hadithi egamba nti omubaka yalina ekyenjawulo yaweebwa amaanyi g'abantu 30 hadithi weeri eri musaiya bukhari bukhari imamu bukhari ajogerako nti mukubeera nga mu mbeera eyagati yatambulanga emisana n'ekiro bakyala 11 hadithi endala zigamba nti yalina abakyala mwenda naye abakyala b'omwenda mulimu ba umusalaamu mulimu ba joweriya mulimu ba hadija mulimu ba aisha mulimu ba mwebali bangi bayitanga hindi bo bangi mwebali naye ku bakyala abo ani yali omukomole kakati nga bwe nkunyonnyodde nti ekisooka ebintu by'obusiraamu ebisinga bintu tebirimu mu bwino naye ebisinga kiri kyoyise sunna bwe baatuukanga mu kitundu nga bwolaba abasebbeyi nga balaba bakomola abakyala kati abantu abaafuuka abanyigiriza omanyi obusiraamu bulina ebintu nga bibiri ebikulu ompulya bulungi ekisooka tebutwala bakyala nga bantu babayita bintu babatwala nga byanfuna nga byanfuna nga emicungwa emiyembe ebyobugagga bwebityo so temuli nti ono muntu munne muntunuulira y'obusiraamu kakati kyova olaba abakyala bano baba obusiraamu babateekako ebintu nga tebiri mu bwino nga n'ekimu ku byo nti oyogedde ku bakyala 9 naye tewaliwo we balaga nti baabakomola ate ng'onage nti kiri mu sunna amakulu
mbaka ya chisomesa ate ya chiteka mungola. Kumbanga, botuwe bigambo vya Yesu musuma mwachage na maso. Yesu bila leo gina bigambo vya gama antini na abafalisa ayabu. Bo gira na ye tebakola. Echira Yesu ya chisomesa chetitu. Nti, ebintu yibata so, bibata sobo la kwetika. Atiba bitika abalala. Kachira geza anti goto kutusomesa anti ino kukomala kwa abachala musila musuna. Chite kwa kubanga kwa wachijako ombaka. Ya chisomesa atena ye na chiteka mungu. Kwa makuru bachala be. Bate kukubanga bali bachi. Omanyi wali webi intu. Nga sibi soboka. Nga sibi abu intu. Yes. Mbuli abu intu. Yuhu chetu bagama anti. Uwa ebi intu ebi kuru usilamu. Sibi soboka. Sibi abu intu. Uluwalero mu Uganda, e parliament ya kole teke liru wanyisa. Femero, jineto miyo nitresho. Ukeke julaba. Tipa kuita na kumula, wakuita keke julaba. Abachala. Abachala. Iyo musebe ye, yorutaro mneni. Ojula bulunji. Nangali ateba na febo. Kati ngoyo sheke ya wada asomesa. Kati waliwe bintu byebaleeta nga tebisoboka mu bulamu bw'abantu. Kubanga nabo tebasobola bikola. Tabasa biteka mungola. Kati wesa nganga sheko ya yugira. Nga bachala beti wali nkomole. No. No. Ate eche nengo za. Kubanga mchala kasama lo kumole. Obula feeling ze ziba zifude. Kigabela haba mulema nga kumole. Habela mulema. Vaya alikuwa mulemu. Kati wali yu mchala. Kati wali yu musaja ya gara mchala alikuwa mulemu. Kakati. Musuma ngecho ya tukira kuchiva hako. Tubate kwa kaa bateko kutuwa bwino we chintu banga fenkole ya fe bayinzo kubanga chibakola kirungi mukutegera kwabwe bo omanye bible ine chigabo chiganti kuli muntu akola mukutegera kwiye era ndo ya chileta kubana abali baboza kati golide kino okoze bubi atemanya sabiti alema akacha buli muntu omwa atwala oluna ku kubeeranga okubeera ikirusingola omula atwala ina kusunokola kino ngazizi fana buli muntu atenga chi kitu buli muntu atibano ekindu era igamba ti kimbo ki waliwe ebintu nga gochi fule kyo musa naye nga maso ga katonda sikya kati buli muntu ategiringa bwategira kati bo bayinza okubanga mukutegeera okwabwe ekintu ekyo kirungi nga be kibasanyusa kwe kubeera nga bafuula bakyala baabwe abalema nga bw'okifulezi nze era ffe tulina ebintu nga bw'okikola tetukiyinako mutawaana naye waliwo by'okola ebyo nga Katonda abivumirira ng'okukejjula abakyala naye gwe omusajja bw'okubula oba okifula kya busiraamu kitugaa si kya busiraamu naye tetukiyinako mutawaana naye era waddu Aijini kareji chisoro kukoro. Atena ni una jifule chobu siramu. Sitiru, wete kamukati ya waga kakuleta buhino wacho. Katu mugezi, wani chile semu hygiene. Aha. Kati floraba, nti okulie mbizi. Tetukulina kumutawano kutajini. Yes. Na ye wole chizibu chukwe kujia na mga antikatole ya jiko lati. Ya jiga. Luka hati ya jirongo usa. Kubogati ya sijiria. Kwewasika la wakadi. Kubogati sijiria. Kubanga njagira mgeena. Aole sobusi. Kubanga. Kankuhuli. Chiketi mwebati gano okulie ngabi. Yes. Weto gante mikabi yonaba vigani ukulati. Okulie ngabi. Okulie ngabi. Hani kwebogia no sanga wisa hili wabagani. Okulia. Mbizi. Nga waba gambi ukukomola. Wetu gandhi yibikabi yonaba bigambi yibikulechi. Kati ya wetu waukane nawe. Nilu gandhi nenda. Ate Yesu yibikabi yonaba. Abifula tienka nina gandhi. Uwa ukomola. Uwato ukomola. Echikulu. Echikulu kwe kukiriza muka mafi Yesu Kristu. Uwa uli mbizi. Uwato jiria. Echusiki echikutuwala muguru. Echikutuwala muguru kukiriza muka mafi Yesu Kristu. Kanani neba nafi. Bwetu kusango gandhi atoke kejula abachala chini. Chini musuna. Ate chyo chabulabi. Echyo chabulabi. Echisoka government ya ise teka damu. Mparlamenti ya Uganda. Abantu bafunye ne midali okulwanyi soke kejula ebitu bya abachala. Musiyo nannu. Okay. UN ya ise teke eryo. Oloku tyobola abachi. Abachala. Kati gweseka bolete ekintu ekyo noganti sunna obuguddewo olugirwe ebibuuzo kubanga kiremaza abantu bulemu oleta obanga ayimiridde mu lugirwe mwanya ine kibuuzo kandi ate ekyo okulala nakenti waliwo ebintu mu busiraamu nga tebisoboka enaku zino olaba nnyo olutalo ku social media bamaseeka baloba bamaseeka bazze ku social media najja n'asomesa ekintu nga kizibu
okugeza waliwo omwe yajja n'agamba emabega nti mama wo togeza n'omugulira ekintu kyonna ku Krisimansi singa oba oli musiraamu naye nga mama wo simuki si musiraamu kati abakyala benasinga okulaba n'abantu ab'enjawulo baavaayo waliwo n'omulala eyagamba nti bwogeza n'ozaala omwana mu muntu nga si musiraamu oyo abeera sitaani mwereere omulalaze yagamba oli yabuuza ekibuuzo ga sheikh singa muzadde wange afa nga mukristaayo nanze ndi musiraamu nzikiriza omugulira kofini omusajja namugamba nti togigula togigula gwe kagwe mugagga togigula gireke bakafiri banne bamuziira naye nga kati ate oleese ku kintu kyennyini ekituufu katula naekyo ekintu ekya kofini tewaliyo hadiisi egamba nti temuziikanga muki mukofini newankubadde bwali buwangwa bw'abawarabu bali abaali bafuusa abasiraamu abaali bafuusa abasiraamu nga balaba enziika yaabwe kubanga waliwo emikolo egitwala ku mufu omufu oyo mulaba engeri gye bamuteeka mu ttaka eri kati balina bye bagamba nti malayika zijja zimubuuza ebintu bwe bityo naye kyetwagala okugamba tewaliyo aya yonna wadde hadiisi bulamba ennamba ng'egamba temuziikanga muntu mu kofini kubanga era bagamba nti bw'aba ayonoonese mbulya bulungi okugeza amaze ennaku nga ssatu ayidde yenna takyaj oba tayidde naye avaamu embeera etali ki oyo bagamba musobola okumuteeka muki mu kofini kanandi gye twagala okugamba kyekiruwa waliwo ebintu byebafuula eby'obusiraamu naye nga mu nnyiriri teziriiyo aya yonna teriiyo hadiisi yonna ey'obulambalamu teriiyo n'okukekejjula abakyala ekyo ate kyabulabe nnyo kati oyo seeka kyakola singa gavumenti muwulira lwakuba ebimu akimanyi tebiriiko biwandiikowaliwo namusiraamu ayinza bikola naye kirala nti yasobola okwe gavumenti neweba yagala kumunoonya yajja kugamba nti kya busiraamu naye gavumenti nga tennamunoonya ffe tetulina buzibu ffe kyetunoonya kyekino bwe kiba nga kyebakola kituufu kubanga ffe olutalo lwaffe luli wano mu nsi mule ebbanga lyetumalamu kunoonya kumanya antikanomanye kyetwagala seeka kutuyamba ekyo yakisomawa pointi yonna birabonana musomba byetwogedde tugezaako okulaga obubi bwakyo ye bwagamba nti it is islamatized oba its part of islam its fetubu ne mumawanga amangi ag'obuwarabu ag'ebuwarabu agabusiraamu ago nga balwanyisa ekikolwa ekya genital femoral mutilation ekyokumala abaki abakyala kati nga kati bakirwanyisa nnyo kakandi ate bwe tuwulira seeka ng'agamba kya busiraamu wakijja wa seeka wakisoma wa ffe tukiinaako obuzibu mwe mumanyi n'ebintu byammwe kubanga ebyo si ffe tubisomusoma ffe ebyewaffe tetubisomesa naye mwababisomesa twagala kumanya mubisoma wa kubanga musoma kyansonyi nnyo nze okuvaayo nsomesa ekintu nga kivudde mu bwongo buyinza oba ate munaye bamaseeka b'ennaku zino musumba era banneewo oba neseeka gwe nalaba nga agoba emizimu zibu naye nga lwaki tagigoba bwetoyinza bwetogigoba gw'oliko ekiwandiiko ekikulagira okugigoba naye mu butuufu ekintu ekyobulabe gwe tokigoba waliwo ebintu nga katonda yabikukoleramu oyinayo aya yonna oba hadiisi yonna eya nti abangemu abaisiraamu mugobe emizimu kati waliwo kyetuyita y'obuyinza onoobujjo mu nkola eya bulijjo ey'obwakatonda manyi katonda oyo bayibuli eyo kyekitabo ekiraga yemmaniu y'omuntu okitegere bulungi bayibuli ega nti ndeberwamu oba oyagala okweraba osoma ki bayibuli yemulisa buli kintu kati bayibuli eraga bulungi ku ekyo kyetukozeeki kyetubaddeku nti ekintu ekyobulabe kyonna ogoba kiki bayibuli etugamba onaagobanga emizimu muki mu linnya lyange kakati ne mu busiraamu gwolabayo aye ga nti mugobanga emizimu anti tekolaki ogambye otya
Walo ayi kati mugubange mizimu. Temugubange mizimu. Wabula. Icho na icho nacho tekiriyo. Anti kakati omanyi lwaki? Musumba. Nze bwenzi ja joli twenza kungo. Omanyi lwaki? Tuli ba Luganda. Anti kati kyengugamba. Kati ya kati kali yaula nti o daimoni eri muono. Kwa ba Luganda ruli. Anti. Mpulia bulungi. Naye kyo tekijifula bitufu. Anti. Kati seka bwavayo waliwo ebintu ngotekwa kuva mu Busiraamu n'obikola kubanga tobyagala oba tunantegeera bulungi kaneyongera okunyonnyola ekintu obulungi nti olw'okuba kanti Oluganda abantu okukolagana nkola yaabwe akatonda gye yatukoleramu kati aya ya Qur'ani esula y'okutaano aya y'ataano mwemu ne bw'egamba tokolagana na mukuli sitayo tekiri applicable era ojja kwekanga ng'okoze eki ng'okolaganye nani naye kubanga osobola okubeerawo mu nsi kandi na bino ebyemizimu emizimu misiraamu mizimu miki misiraamu kati ayinza kugoba musiraamu munne naye ate olw'okuba Katonda yamukola Katonda ye wa Bayibuli ye yamukola ate ng'emizimu gino gya bulabi gizimbya abantu ebigere gitabulatabula abantu kati omusiraamu ajja kwekanga ng'avudde mu kiri eky'obusiraamu nti emizimu miganda anaagigoba seeka omu yali ku live ya TikTok seeka oyo yagoba emizimu oyo yali azi mu nkola ya Bayibuli etuyali agoba mu linnya lyani asoma Kulaani lumu nali ku live ye ngani mukomendi mwaone mulokoke mutarokokamu ye kati nga yata tuita sitani kati kuita sitani natandika okwongera okusoma Qur'ani kati bwe natuka nenvaako nagamba sitani emweddu sensome Qur'ani nedduka kati bwe nali naye nangamba nti why una komendi ze naga una yogende naga sitani evude kati nenkomawo omanyi Joshua omuntu bwatamanya sitani Bible ino olunyoga nti nwana bwendi singa akube banga okitegera bulungi bw'otomanya mulabe wo ate ogoba muganda wo omupulya bulungi abayigirizwa ba Yesu baasanga abantu abagoba emizimu ti mukama afe atika kati kino kiki nabagamba nti nedda abo si balabe bammwe omupulya bulungi kakati oyo seeke yakuyita sitaani tamanyi sitaani omupulya bulungi kati buli lw'olaba omuntu ali n'omuyita sitaani yandikuyambye kati yandigambye nga bw'oze kwa live yange nyamba bagoba batya emizimu kubanga olina eddagala Bayibuli egamba nti awo omuntu alaba yakulembera muzibe kati gw'ona oguba otya amagini ng'ate masiraamu omanyi Bayibuli eno erina buli kintu kwekimanyi waliwo abasajja bamwe abeetulunkira okugoba emizimu zimu negitandika obubakuba mwetubamanyi muli bantu baffe kakati ate ne Pawulo tumumanyi kati weetaago emizimu tosobola gigoba nga tolina maanyi erinnya erigoba emizimu basebo ne banyabo linnya lya Yesu bw'otulabanga mulokole ng'agoba emizimu gwe n'olowooza nti akikola bukozi kyangu n'omulala asobola okikola linnya lya Yesu kubanga ye yatugamba ndimunaagobanga emizimu mu linnya lyange era bw'ototeekako linnya lya Yesu ne bw'obeera mulokole oba tolina ky'okola musumba tuyenza kakati basebo ne banyabo pulogulaamu amaanyi gali mu kigambo kya Katonda tulukina Man FM tututunuulira ensonga mikwano gyaffe ebintu bye bafula eby'obusiraamu naye nga tunoonya bwino waabyo tetumulaba ensonga gye twayogerako wiiki ewedde twali twogera ku nsonga ya circumcision kubanga circumcision actually we are not against circumcision naye tuli against abantu abo oba tuli kutunuulira ensonga abantu abo abamu abakifuula eky'obusiraamu kati nga tubataddeko akazito mutuyambe mu abakifuula eky'obusiraamu kyawandiikibwawa bwino waakyaliwa mu Qur'ani kiriwa hadithi kyegamba nti abakyala balina okubeera nga bakomolwa gwe seeko tugambye nti nno kiri mu sunna okukomola abakyala twebuuza hadithi kinga nga Muhammadi oba aya kinga Allah agamba nti nomukomola abakyala oba ku bakyala ba Muhammadi 11 oba 9 n'okusingawo one bwe yafunanga mu ntalo ng'eminyago mukyala kikwabo
aba Muhammad eyali omukomole aina kugamba kubanga musoma ngaogeno kuogera ngono kuongera ko statement yakaja agame tino sunna kiregeza ndi wote ko kuba abateka kubanga abachala ba Muhammad bonna bali bakomole bwe babate bali bakomole eyo statement yoke kwata Muhammad omute ka mchifo cha banafosi bano Yesu byayogera ko nti muulye byabogera naye temukole byakola chi byebokola bogera naye tebakola kirengeza anti beba nafusi kati bwatu gama ntino komola bachala sunna naye nga bachala ba Muhammad tebali bakomole amakulu nti amazote kama stawe mu group ya banafusi mwanyi yes wali oba seka balete neisa itasoboka mu yo usilamu bajitotte ku social media hati ngecho kiyayugira nti ukeke jula abachala chabu ki kya usilamu fiki tugati wali wuyi bikuru ebikolebwa naye nga si byabwa katonda nga tebiliko na biwandiiko kwati yaleta kiwandiiko ate kiwandiiko singera kyajja ekyo kyandibadde kya sitaani kubanga kubanga gwe kankuyonyole okufuula omuntu w'obulemu abasawo bakakasa nti omuntu okuzaala nga aliko obulemu bw'obukekejjule nsanvu ku kikumi bafa kati ensonga lwaki UN yateekawo kampeyini y'okuvumirira ki ekyo World Health Organization kukomyawo eddembe lyabaki lyabakyala kati baseka ne bagenda ne bakwata sunna efu ezaalinga nga za gundi za bulombolombo obubi kubanga kati kankunyonyole enkayana ne bw'otera oziraba oli bwe yawanika nga bwata emikono nga buli musiraga nti okusaala olina okuwanika emikono oli bwe bamulabanga ngaekyambalo kyalina gundi kiremba nti ekyo kyekyambalo kyabuki edda yawula waliwo ebintu ebiragiro bye balagira nti Joshua oyambalanga kino na kino bwekiti ompulira bulungi ebyo byawule waliwo katonda byakulagira okukola ne wabaawo n'obuwangwa bw'omuntu obuwangwa bw'omuki bw'omuwalabu gwe bw'obulaba ekyo tokifuula kiragiro abantu beeyo mu buwalabu yonna oba abakulisitaayo oba abawalabu ennyambala yaabwe ekola ki efaanana ompulira bulungi kakati gwe tuyinza ate kukwata okegejula abakyala ekintu ekyobulabe amawanga agalinga kasitaani gebyakolanga n'ogamba nti ate oba kyabusiraamu naye ati n'ogamba nti okireete kati ate nga tekirina nako nabwino kakati munaye musoma bagenda tukubirako maaso awo essimu ayinza obanga abasajja balina bwino waabwe ebitundu ebintu bingi nnyo byolaba so ffe tusaba bwino tusaba kirala number one ffe tetubalinako buzibu na bintu ebyo bakola badembe okubikola wali ofunyeko aya yonna ekugamba nti temutuulanga ku ntebe mu muziki sigira bandi byonna ebyo tubabuuza gwe nawe gyomanye baga temubatiza gwe naye baga temuyimba ate nyine bagamba nti okuyimba gwe naye bagamba nti nno mujjemu nga toma biyingira muzikiti naye bagamba naye hadisi egamba nti tifugeza ne mujjanga mwengato gwe nayo aya yonna ebagamba oba inaye egamba nti bwe mujjamu engato mufaananira ddala kati abayudaaya gwe nayo ekiwandiiko kyonna nga kibagamba nti abakazi tebakola kutuba muzikiti ate ebintu Muhammad ebisinga yayagala nnyo okuwayakanya abayudaaya yabaga mu hadithi mbega khalifu li mushirikina oli ala mwawukane kuba petero ale yakomekerezanga taiza kubewala kubanga be balina ebituufu musaleeka ebi musaleeka amasurubu mukereza ku masurubu mwetemukuza masurubu mukuze ekyawansi mwabayudaaya bo bakuza amasurubu kati amasurubu mugakendeeze ate ebirevu bibeerenga biwanvu ekyo kwegamba engeri gyekyajjamu bintu byakuwakana yawukanakooli mwawukane ku bayudaaya sigamba nti kirevu tekikutwala mu ggulu naye jasi tokikole jasi waliba nga bwe bakuzisa ebyawaggulu naffe tuteekwa kuzawa wansi
ngabono bane ndaga muntu musubaka sezo ine ndaga muntu nage nyine ndaga muntu twaukanye katoni ndaga tya mufune ndaga muntu kana tinu nifuti fuka cha musira kale bintu binyi nyo bana tsere bakola natubuza bwino wabyo kiringa okuvunna musumba togera katono kuvuna briefly togera okuvunna antuli ku bintu byo bintu byebakola ninga tv1 otunulira okuvunna ba kifura cha musira Nese bomusajja simba nayo kila nakakogora urwarabu naru marayo naru kulonsa dantu okuvunna machabu wara cha busilamu na kusumira aya hey. Naja natolo mukadima inna alhamdulillah nahimadu wa nasta'inu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihi man yahdihi illa fala mudilla lahu na akotinga aya za qur'an wa sunna oba afu abantu ufuke kan kunyunyuri eh hey. Asoka na gamba wala ya mungu na umayibu abanda asafuza ubusambu ine kintu kimu ate chikuru nokudiza tisa ukukanga okusafuza mutyolo nakulofa mukutyolo wallahi basiramu olona kuzina njogerege na maso yokuvewa msajjo oli yefuru omumanyi eyo mutonzi wo eh mutonzi wo mutonzi wa fea salau mutonzi wa fea salau abana baji wakanyiza bamgebo te mutonzi si asalau buli kimwe bimutwe tusambo ati wali katonda neku bintu obusiramu byebukolo mutonzi wa fea salau kadi ngeje chokeka jula bajalo mutonzi wa fea salau ayo ali nyu Eyi jogereyo tuji wakanya. Ah oyere ya chiwakanyize yo mtu. Katonda ateka agama nditadde wakati ntadde obulamu nokufa. Ee mumaso go. Werobozingo obulamu obiga bulamu. Werobozo okufa. Ee. Kwanga katonda akibainja akwada magezi kati bo kibanga buli kimwate ya geno chikola gwa magezi. Atulu abasi ono oyagati no busiru ya buleta. Kada magezi akwade gachi. Kusala wo, ekibuzo. Kakati wagama nti buli kimu buli kimu buli kimu. Katolo sitani. Omanyi necho. Kizibu nyo mu busilamu. Bagamba nti Allah yakola ki? Yagera. Katumundi somune nya. Obusilamu busobola okukukwata ne bukulowoozesa. Nti buli kya bulabe n'ekituufu kyonna. Kya Katonda. Ase ekitali kiki? Kituufu. Kubanga oba kugamba. Emotoka ekutomedde. Allah akoze eki? Ageze. Ageze. Kati kankula kwa. Kati kankuli. Nenda. Kati kwe. Kati chiku kabia chichoba ala ya ageze. Bakuloze ala mugerede. Amukubi omusuiba. Walu omusaji ya sanya la lukumari imia. Ulida kano. Esulayan ya kuna aya. Aya yaku yana mwenda yansafu mwenda aye gamba ma aswabaka min hasanatin ndicho nechi bachikutuseko mbulungi famina Allah kiwa chivude wa Allah wama aswabaka min sayiatin faman nafsika na ye chocho nechi kutuka ko nga chibi chivude joli katibyo na mtonzo wa fea salau ne aye zawe te bazimanyi kati ndikusa twala chintu cho nabulamba lamba go troze si mbi mutazo wa fea anda ye yagambye tivunama ate aye geti ezicho ne chikutuse konga chibi mi nafsi ka chivude jo oli gwe chivude ate chiwe chiri feka tona chi atutera ochoka chiri chimuchoka nti Katonda atujja mukufa na atwala mu bulamu fwe wetufa ate tufuuka bufuusi balamu kakati tusinga wawo musomba tugenagera ko masimu nti bw'omala okufa waliyo bulamu obutakola ki obutakwawo naye tuyinza gamba ti okufa kukwe kwagala kwa Katonda ne wakubadde waliwo olunyiriri lwebateera okusoma naye olunyiriri olwo balufunula bubi omanyi ebintu ennyiri za bayibuli zeetaaga interpretation nti aleeta obulamu n'okola ki okufa kufa ki fe tulini okufa kwa mirundi ebiri actually esatu kumpi esatu What was separation of your spirit and soul from the body? Yes, there is separation of spirit from God, and there is eternal death. Yes, we are in you. Kati gwe soko tegere Bible kye kusomisa. Ompulya bulungi. Boje emera Katonda. Okufa kya janga kibonerezo. Kati kankwe chokola birako. Joshua bwogaana okubuulira enjiri.
Ubo kuzi bubi, mumaso gani? Katonda. Ga katonda. Na ye chuchitegeza, ndi guo kuzo bubi. Katika tunda agaye buoto, okugeza ndi buoto yombali ingata, eligwa lijia kufumita. Kati eligwa weli kufumita, ate kwe toga amba, ndi haka tunda chanja galiza. Nida. Kupange chama ni kuchunga. Tiba muna agonda anga. Aha. Muna alia ngevi nuje biensi. Aha. Nebwe muna ajema. Muna alia wanga. Nechitala. Nechitala. Nukufapu na batu kako. Kati checho. Kati checho. Kati wali wakufana kwa mirundi emeka. Sato soka ni wetegeleza ni wakati kufati. Ama kuru wali wu. Eri ziwe bitu. Kwa anga ila Bible kani. Tuwa feri. Eri. HB, netufuka bala mweli yaani, eri Kristo. Kati huko na kufa. Ate mubuli za agama, ntitoba anga musiru siru. Aha. Luachi guo kufa, ngechisera chote chinatuka. Chinatuka, webali nyo. Yesu mwraji tuka amba mandu, nti, tumalaga nyua mazinga si mafumbi. Kutonywa butwa, webuoto soma bananyo ango butwa. No, amaso nkaka ovuna bidyo mutonzi wali okuvuna makuno ko kube change kuchi otaka kati oko kuvuna moko osikisinzira ekisinzira kicho ovuna mide ovuna mide katonda ovuna mide kabaka ovuna midani sitani kati tichikorwa kyosomola okukola kichimu kubitundu ebiraga nti weka kanyiza okay. Mpuri ya bulungi. Kati wechitu kakubu silamu. Tewali yo haya busimbalala. Busimbalala. Mwebali nyo. Ngeiraga bulungi ni Muhammad ya vuna manga. Oba. Owa ngeiraga. Obanga Allah agama. Nga agama. Nti abange mwaba silamu. Musinze nga nga mufuna maa. Nga mwola ba Bible wetu laga abantu wa vuna maa. Na ye Bible yu. Kula kibi kula bingi vyo subulo kola. Ngo sinza katona. Ngo. Mpuri ya bulunji? Bibili kare msumba. Okufuna mamu Bible. Mbwa tegeleza lubelebele sura ya kumina msambu. Olunyiro lukusatu. Bible kati au Ibrahim. Navuna mama asoge. Katona na yogeramba. Olwa kumino msambu. Sura kumina msambu kumina msambu. Bible kati. Au Ibrahim navuna ma naseka. Tiye kugambi. Tiye vuna mokusaba. Tibaliba nafebo. Bachi tuwala. Kugamba. Umanyi okudireche ntuke batalina kubu ino kukuro. Chiri inga. Gwebono sango muntu. Alinevi obo gagavye. Aline motokazi alinevi obo gagavye. Buli kintu amanyi wachi koze sadi. Kwa nguwe no gamba. Nti nze kankubuli ni nkoze sayavyo. Nze manyichi. Nkoze sayavyo. Kati okufuna ma chikitundu kya ku Bible tuchimanyi nokuwanika emikono tuchitundu kya ku Bible tuchimanyi nokuyimba tuchimanyi byonna ebyo kusinza bikolebwa mu kusinza kati gwe atata kibirina mu Qur'an ngatolagayo na muntu ya chikola toyinza kujate nogamba nti go tulagira kati kankubulile bosoma luke sura 2 musa tunolo nyirirwana mulumu Bible egamba Yesu natambula kano navunama nasaba sorry ya naafuka mina nakola ki nasaba ati mu Matayo alaga bulungi mpulya bulungi yesemo sura ya meka yabiri mumeka mumukaka kama sabu mwenda na akulaga bulungi nti Yesu navunama kati Yesu yakolanga ebintu ebyenjawulo actually osobola okuvunama osobola okufukamira osobola okuyimusa emikono osobola okuyimirira ibyo byonna bikolwa byokola okulaga nti bw'okimanyi nti mu mikolo egimu bakugamba yimirira toyogera n'abakulu ngo ng'otudde hata awala ne bakugamba tuula toyimirira kubati naye nga gwe gujogenzeeko mu meeting ezimu bagamba yimirira ng'okola ki ngo
yogera n'omukuru mpya bulungi oko kumusaamu kiki kitiibwa ndi toyogera ng'okoze eki ng'otudde kandi tulaga nti ebikolwa bino byonna Bayibuli ebiragaga naye ekikolwa ekikwatagana n'okuvunaama ekyo si kya busiraamu wabula abasiraamu bakikola naye Allah takiragiranga mu Quran waliwo aya egamba nti avunaama n'abo abakolaki abali naye simaba baamaani baamaani era bwe baba bakolaki busimaawo balabanga bavunama olabanga bavunama kati ani yamulabanga avunama ani yabalaba era ani yababala ye kati ekyo eyo aya waliwo aya efuuka ekiragiro nakati waayo vunamanga tewaliwo ekyo kiri jumula tekiraga n'olwekyo okuvunama okwekejjula abakyala okomola abasajja byonna mu Quran tebiriimu ebikolebwa nga sunna eyo tetugigaana sunna yaabwe sunna kitegeeza eneeyisa y'omuntu gye yeeyisangamu bw'ogenda mubalaalo osanga beebikkirira bw'ogenda mu bagisu bakomola abasajja naye si kya ddiini bw'obabuuza byebakyawandikibwa tolabayo ompulya wano mu Buganda wano abantu bambala amakanzu kyekimu netoolo kyekimu nemwakole actually mu Buganda akabaka obusingamu ebimu ku byambalo byabwe ng'ogyeko abakala mujja kingdom ezimu ezisinga bakozesa ekanzu ompulya bulungi naye kati gwe bw'otogamba nti fe ekanzu era ekanzu kya busiraamu kubanga bwe boogerera ku kanzu balaga bulazi nti oli yayambalanga kanzu na kiremba si kiragiro nakyo musumba tuyanze zanzikiriza ndabo bansobola okufunayo omukubi w'essimu mbabiri ku 0705107070 0705107070 0705107070 0782781 0781 osobola okukubirako osobola okuyita ku masimu ago osobita ku masimu ago n'otukubirako ate netusobola okubeera nga tukuwulizaako gwali wabweru wa situdiyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu osobola otukubirako mu linnya lya Mukama waffe Yesu osobola osooka n'okozesa MTN 0782 78 abali ku live ya TikTok nawe musobola okubaako ebibuuzo bye mubuuza oba oyinza okuba ng'oli musiraamu ng'olina bwino gwe tunoonya layini ekukkiriza okekejjula abakyala oba hadithi ekulagira okekejjula abakyala hadithi eragira okomola abasajja oba aya eragira okomola abasajja ekirala ki aya nga Allah agamba munvunnamire oba Muhammadi nga avunnama ebyo bye tunoonya gwe musomo gwali tutambulidde awo mutuyambeku kwa munnaye tubinoonya ne tubiraba aye tulaba mubikola kati twebuuza gye mubijja mutusonyiwe okekejjula abakyala kivaawa mubikola mubisomesa naye tetubiraba bwe muba nga mubikola nga biri nga si byalwali nga byala ali mutuyambe mubitulage muyinza oba nga mwebitabo mulina bingi okutusinga mutuyambeko tubirabeko naffe tukalabeko ati bannaye mukekejjula abakazi tukalabeko ati abange mutandika okukomola omanyi waliwo amateeka mu Quran omu agalimu kino baleme kutwekwasa nti Allah tayogera bwati waliwo amateeka ya ayyuhallazina amanu idha nudiya lisalati min yawmi aljum'a fasaw ila dhikrillah nti bwe babange mu abakkiriza bwe muwuliranga okwa zina mugende musale ku lunaku lwakumeka lwakutaano mwemuwulira ekyokubiri aya endala ega nti ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala lazina min kablikum kwalalikirwakumma okusiiba okusiba tujja kudda mu tukulu ekyo tusobola okukkiriza bakikugamba newakubadde nawe okwetaga elaboration nako tuyingira tugamba ate we baleetera obuzibu kubagaana ate musiibe nga bali abaafu naye kale okusiiba weekuli naye kale nga bakikulagira kati okomola kati okomola kiri ludda wa katulabe avuddeko owa ate kati n'ekirala ekyokwaziina ekyo
Echo kwazina. Musalenga muri dokola chi. Oh eh, okwazina. Kwa kutya. Bana ba atikati wawulira bogenda mawanga gaba warabu tebacha yazina bintu ebi. Hey. Kitundu kyonna. Babi vako. Amalobozi ne gakibutikira. Babi one ra yudda. Kubizina. Bogati abo kwazina yimidia waliyo yazini. Chintu kitondo nya bali mukatuna. Yo kwazina. Ba wulire. Kale ngo mukolo. Nezi kwe no wani ko muzina ra Kampala yo nano mu. Gundi. Hawani mata kola milimu. Katumalo funa. Oli kina man FM. Mukama yewe. Amina. Mwibaro kutunga miano wako jitu kitalama. Nsewe. Mwibaro kutumesa na jichiriza. Niba chalaba muamadi ya wako mwara. Kwa na hii mingi ya lari wa mahafuna. Kala kaka jichiriza. Niba jiwa ina kwa mwara wachara linga. Kwa hii mingi ya kwa mwara wa kwa mwara. Mukiyambe mututanga aze. Je chitufi. Wachi ongende kiyo yongende kiyo yongende kiyo. Anko diki cha yugende chekitu. Yazali wa wankala. Mautuna. Inkala chechi. Muruwarabu mautuna. Yazali wa kwega yazali. Mautuna. Yazali umanyi uimu. Uichu yechiri uwe inkala. Yabanga wa. Wabanga wa, mubono mubuganda yabanga wa chisila. Nekataita murumundi. Nenabala. Nemi tutuwe vitu. Uwe inkala yatia. Uwe inkala yumutu azali duanga taina diva. Nga mkomole. Ntabwo kotaba mukomole wabula zari wataina kuganga mulema eh eh ngatabwira eh okay naye banaye echi amazima kali bwegati tetuyira bwino echa abantu abamu echo echanko dik abamu bachi obanga kwerili naye ngalili mabegeno abantu abamu bachi yefunyadda abantu abamu bachi ogera eh nibagamba nibagamba echanko dik chayogedde chensobolo kogera kwecho tewali bwino wacho echo kubiri ane tewali bwino nga akomolwa wabula mu hadithi ya biswali hina hadithi ya bina 12 yateekawo ensasa de mukuyigiriza akwe yagamba nti abantu bagenda kuzukira masoga Allah nga siba komole bagenda kunganiza masoga Allah nga bali bigere byerere yo hadithi weri nga bali bigere byerere nga bali bukunya nga siba komole kati twebuzo omubake yali omukomole ato kusomesa ebintu ebyokugamba abantu nti nno maso ga Allah bagenda beeranga si bakomole lwaki ate ne aya era wagisoma wiche wedde yes asatu asatu inga tuchusa kuva kuwumbwa la tabdila la khaliqi la tewali kuchusa ntonda bakuso wulira ate yegobira dalo komola temuli yona kigambo tayiri ekigambo kyo ne kisinya wale ekiriranyo kukomola mukurwani to kiza kisanga kubanga gubuzanga omusilamu ida twaba buzanga nakatusubira mabu omubuze nsubira okubera omusilamu nga silimu tayirire kujja kula ekyo musaje ababuze kibuzo omanyife musumba okukomola omuntu bwakikola nga kivudde mukwagala tetukina ku mutawala era abasinga bakomole naye mungeri yabwe nefe challenge ya ngabwo sale njala ngabwo sale mviri nefe challenge ya eri kuba nabagama Chabusiramu. Era bwo batu kikoze ekyo kitegeeza. Ojja kubonerezebwa. Tovula mzee magala yababuuza. Njabangi. Bwabanga katonda ekyo kyayagala kyennyini nnyini. Lwaki yatutonda ne tuliba kumuli. Edda. Ewa batuleetera okulowooza ebintu bwe bityo. Kubanga kino omuntu bw'okikola kigasa ggwe. Tekigasa Katonda. Hii, atina kugamye, ndikatunda siye nkola jiyana tende wensi yonna. Tachiteka nga uya, chiteka kunyumba ya Ibrahimu. Nga ya kala amu aule, kubali ya wala la. There is no way, katona lwagenda kuganyirwa mwecho. Wabule chokwa sobolo chiganyirwa mwurebi gende lwabi, mwurebi zibu biongobu. Wanda batuwa hile yuze binyalu, for example. Musuma singabu chinchani bagamba, toda mkuli ya masafu. Ahubaka tukisiba sawo bani. Kati katona ya afuna mwecho. Gwafunamu kubanga nankunyonyole yes sir nti botunuli yange endagaane nkadde gitunulire n'ebintu bingi luli twabanga yo sadaka z'ebisolo n'omuntu n'akomoliwa n'ayiwa omusaayi mu Bayisirayiri yes kati Yesu yayiwa omusaayi gwe butunaaza butumala kati ddayo ku bubumbwa bw'obwa Katonda
Ekisinga okukiriza. Eyo aya yu nzikiriziganya nayo ate lwaki okyusa entonda yo. Ekikulu kiri nti kukiriza Yesaya Bayibuli kyegamba omukatonda atonda abatonda nga baki? Nga bagolokofu. Ne baone bingi bye bagunja. Ah, naye bwe kituuka nga bagunjisa bintu. Kati wabu okeke jwe seka ali awo bagunja nti okeke kyula abakyala. Ate bulina kubagunja oba bakinonga baleta ekipya. Kati watu kya kubaja abakukomala basajja kubera kya busiraamu. Kati bade sikeke jwe abakazi kati mbagu mnjaburi lunaku. Umanyi waliwe bintu katibiri kuzibari wa seka. Waliwe seka ya wagambi ya kawono. Chukulu njibana wana waba gamba. Na yaba kazi wa singo kuwa gamba. Waliwe bintu katibiri sika na matuga abantu. Chilifatu waga anti wabusilamu. Si unga wasaze wo obuteke mungkola. Uya ukana na abantu. Musomba si ulobule kutuwe. Kumanga kati kwe botani kwa kekejula. Oroba tutuse kwe kweka. Kumanga government yewele kekejula. Abachala. Musomba. Si ulobule kutuwe deko. Basewa ni banyabo. Mintu mino tupiogera. Mungu wako. Rwabubi. Tupiogera rwabulungi. Nti. Tiwali yochi wadi kwa chunane we mkuru ani. Ngachigama ni mkekejula abachala. Lwecho siku ni yabada achogira ono simu tufu. Chokulala, ibintu vya nabi yetu ugira. Bili mo public domain. Kasofa yono tuga anti, ibintu vya nabi ya katonda. Oino tulagabu ino wabi uobitja. Chitwe sise ibintu vya nabi. Tupa noru naku, abala nebabi ya kumipira. Waluwa, abala nebabi ya mbiyo bufuzi. Abala nebabi ya kumipira. Atini wabawa noru naku, mbiyo tuiga. Mchibu ya